nti olaba ffe tuyimba ne Big Eye yimba. Kati Big Eye yali afunye ffeba. Yali afunye ffeba ti abantu nga ba radio basobola mugamba nti tuyimba ne Big Eye yimba. Kubanga munaye radio kya kigamba bameka. Tiachigamba kukihisa. Mwai kihisa atamanyi kuyimba. Oh, ayu radio. Mwaka radio tiamugamba. Kisa atamanyi. Radio yali yafuka msaji ya Muganda. Awaganda wakina. Biga yara vikata. Radio weyalaba. Radio weyalaba kingi sawa wali. Ne Big Eye. Radio ye. Yalabi ya dangu kisa atamanyi kuyimba. Nagamba, nagamba Big Eye. Yedera Big Eye. Tule wanti ize nyimba nono kisa. Tetumanyi oyimba. Kaza kusaasira ne Big Eye. Jona baba tuziza kupoti. Kanko nyonyole cha wadde kugana ngonga. Tuziza kutuza bantu bakulu kupoti. Eh andi chesegeza. Hey. Baba waniseye ne baba tega kapoti akatono. Ah. It is the final channel. Be in the nonga buli jotu wabagamba. Tugenda kubera ne Kaye. Buli wiki tugenda kubatuba na yendo uza kati. Mm. Sigeze zako. Mm. Kasubile lero. Tugenda kuogera viti sanyo. Omagize chigo wewa Kaye. Nzika, nagamba zika stampulido msajanga yewa anokola training. Anuda. E chance ija katika nkubule chinchimu. E chance ija jembera okuja wano. Nyingira wano mumeza. Neneba kila saidi mbwenti nebucha. Kati nenkera neba kireno nebucha. Era kati namanyira era ogireno wanono wakaluba. Ekyo kubiri nafuna omufaliso kutafo. Mbye kugamba nontu jagena. Gukaluba. Ngugu wako bwenti. Ne training ira bijja gutuli mu lutalo bate. Bera saja bali ruwero. Twarwana, twarwana. Kati tuli mu lutalo. Kyokola nze nkugambye. Muli mu struggle si lutalo. By the way. Kuchano yo kwe nasoko kurangiri abantu nti ngenda wa. Abasajja bamaze ne bankozi agreement ne bampa ki kwe nasoko kurangira kanabi ne bampa akatabo kange application center. Aha. Ne katikugwe kubanga kwe nasoka era wansomesa wanu visa era ne bangamba Kaye banange mukalaba njagala okwebaza abantu mwenna abayimiridde nange UK njagala okwebaza Bonaba baddewo kangwa ateko ku passport omanyi sirina passport bana mwana gojifune wano tuli kubunkeke government lwekera lwebala East African Community Republic of Uganda wewe kangwa oli mu Kenya torawe biri Ukraine gwe muganda wange eno government olucha lwebala bali kubunkeke komodechi wewe totoka ku bya Ukraine abo buli omwage ani kwe yebadechi neda sebo andi kati ya Ukraine kati abaddukao e Poland abaina zi passport kati bagenze Germany bagenze wa omanyi lwache Poland bantu banji nya ba Ukraine kubanga mulimu abataina passport bakiroza nga nako ategeza nze embassy suka Kenya atoto suka Kenya oba Tanzania atena Kenya basoro atoto ka ya Tanzania tayokukidiza uja kubulira yo kakati kubanga nene tosu baso anokukanyuka Burundi kwe ataina oyino kuba neno ekyo kubiri gendo ngambira aka kasajja akakule kalanga akaina face eringa ekiramu visa yiyo siye temporary work creative visa immigrant bajita work permit chi visa era nchikoze chino kubanga ku channel yo wansanga wali ebukoto gogwe na soko kyogeranga tuli live nga abantu bagamba kati mbuza kati mbuza olyo musaje ya verige yakulia mu mbugo ekarangalo mbu agamba nyombo ayogera nti ali Sweden ebyaddala ati abali imba yino njirabye today nsoro kubulya kino lwa kubanga sijja kyoga kye kitegeeza jabadde bagikwatidde era ne bateekako call this person era kanabe nabako ebintu ebimyu mumanya abawandike ebintu ebimyu yako bitegeeza kasola bechibera kike wandike ebimyu mumanya mumanya gomanya mumanya kati abagitwara sabya ali mutu for seven kati nchogedde kubanga muganda ngolaba nze ngoberere ebintu byo olete ebintu bya danet twagala kukiriza ku channel yaffe ku the final channel abantu balimbe nti aba wandise bimyufu balabe ne bampita
abasajja batadali empapula sign konze sina we sign ni ka standard ekivere kiwandiseke bimyufu bimyufu nanyeka kati kati ategedde code eyo gotegedde kati gotegedde niyo laba ekitulwanyise lwaki ngamba abantu lano tuwagira buli muntu ayagala traveling is one of the things I want is to travel kwena tambulanga ne netwa lines ku France ne neko myawo agende yo naye ate kati chiri nti bino byolaba bino bakugwiridde mu show bakoze batya byonna ne baku bakita batya u December yona ne baina chibaita psychological torture ne kati akasajja kadda waliko ogedde kakoze katya ne efe twabagamba okugenda si ekikulu eranze ndi wano sina jendaga ngenda chikubira wano passport za fetu zina zivisa mwezi li ne bilala fetu li wano kubanga teri shedde ndi mezaya kakasi acha tugamba nze mwenda muli bakwano bange anadda ne yato manya ntono mukwano gwange wa chipali ono wabukisa mika kule kabadde na baka wolo mukazi kuona banga wa chipali nabera mukwano gogo manya nti olaba wobere wo mugaga kati waba kamilioni kamilioni wabera wali wabamoleze ebintu wali wabamkubirenga to wali wabweze motoka ne wali wakati fetu tukanaga haka e webali kujatura ko wano. Hey, kakati segera kati fena tuli mikwano je naye waliwo bomanya abalevo nti kakati bajja kugoba ina kole zanga to kwa ibe bogera tebyenkana nkana ku mutindo cha chimbibiri naga kati fa Sweden ngoma ya genzi kasita kata bongarabye ebigambo birabye visa ngirabye kitegeza kaye olabye ne naba wandisa ready kasitanze naba otege dabali egeje ndi mahulire evere yo waandika ko ready nze mbambi tegera mani tegera atenti koze olabye abala mchikoze because wansanga bukoto gogo na soko kogera ku channel yonti ngende nenanga ekivuru two I respect you three tukola mauri ya wadde ga YouTube ntwagala abantu tugobera neze we najjo mani natandika just 2 years nezi jja mwabo bachali nga kibamanyide bulimba zero muri lye gwala lina mabere nga makuti eliyogera nyera aremwe jagana neligamba gwe kaye nsoro kuteka ka chigambo ne chikulema okwejjako chovola yakera kumachana agamba nti tamale senior mbuno yamukwana na agana naye nga walabye tamale senior abakazi balina bali aba gendo balambure tandika kugundi ku mama wa junior omukazi alinga wa miaka 2 mwejo kaye ngomugeza kuoli kaye da final chana watanzo jira wa munku bempya buli omukati muteka ko kati sagalo sagalo mumbeba anenda twali tabu nabonga abajja anti kakati chengeza ko gamba fewo tujida abantu ne batu welcoming what we speak nze njogerenge je njogera mweri entertaining but it is educative naye banafa bala entertainment aha oli najja wa tawemula watavuma but ne edu entertainment nti how are you analyzing issues kwa bantu nenga tolimbye kaye chechinde sezeti abantu kadata katono katutandike tandika agali wokat njagala feedback yo response kukathe kusaasira kaza kusaasira ne big guy jona baba tuziza kupoti kanku nyonyole cha abade kugana ngonga to iza kutuza abantu bakulu kupoti andi chechegeza baba waniseye ne baba tega kapoti akatono zikakubulire mwayoleseza empisembi we mwagobya abantu ku mukolo gwo kuziika emirambo mingi eje nalim bajira bazike eje nalim tesegeza eno Uganda kanamuze ku batula ku final channel njagalo baga mamanya ga kaze kaye emiyayu tabani wa mulalo atali muyayu yakulirawa tabani wa mulalo yakula ku matamu tali mazineseri raka twave rwengo isinge tingira Uganda tuliwa na basaba sajja kabaka ne twatukane nge twasitu sambi ne mwagamba nga mwe tuoligo bwendugo mwe musinzo okwono ne mpisa tumara kugwa tugenda kuyingira winyi doro tumara kugwa tuti winyi doro yaba aba tumara kugwa kabaka wa Uganda yasemba ngendo kugamba wikendo neja tuli ku topic winyi doro tusoke ku tusoke ku sashira TV mu bino tusoke bali abo bupoti obutono tudde ku tegereka zengai baba teze bupoti kasta omuntu omukulu atandika okukola ebintu ebitaliyo nze ki ekinuma bayira wekatani kusasira oyo mulaba ye muchara gwen respect oyo mwana omulaba by the way abadde yekumye naye ngenda kusaba mukwano gwange bamwitani erinya nondi erabidde akola ekintu kye bayita public relations kusasira oyo mulaba singa amanya byayogera mu audience bantu bangi nnyo abagagga mwena alemu naye nga si buli kimu nti bakikomentingako ne kusasira ogenda obbala mu kamera
abantu sukari ali nnyo munyo guli nnyo batandika omanyi fenga abayi nare mgastro obusige bwani omanyi fabe nare mu kale muzeyi mu seveni kale muze kwagamba shiyo nene gwanga yogira e nare mu fe kale muzeyi mu seveni kati abantu ne bibatama otegede tu kino kibatege golo kati nze lwaki abantu bankuba tubadde ne kakala nawe ku NUP abada wisdom watakwan wisdom nenga bakimanyi neku profile picture yange eriko kuliko Museveni necessary ne olabye response why nti abantu bakimanyi nti wisdom yagala nnyo President Museveni wadde tomuwagira ne yato yogera ebintu bitegerekeka wisdom your westerner but you have to treat issues kubanga ebiruma aba westerner de biruma n'omuganda aba westerner banji baba kumide muzikiza ne yo bwavu obubaliko tobumanyi naba easterners gwe tomanyi bwavu bukuruma nga wato bunya gundi obusa Ngo unya na mata. Wereba deko no mwala nga unya mata. Usese mira mburiri. Sisa wange yajja ori tuwa mkuta. Yajja. Ya mbembarara. Tuwa mkuta mchisenga. Netumuteka mudiro. Ne mkuta mbata nika mugu wako. Muge no kuchia kumacha. Mugana wange gidi unatateko film naga utrofu mbuze. Tuwa kera kumacha. Netuleto uwo sabuni chechimu. Netuleto uwo. Netuleka mchawa. Netumutuza mudi. Olo na mbuja kumata. Hey! Mama anze bongo. Goma. Kankuburi obwavu nga bwalumye mu westerna omwesana nga awunya obusa namata no muzigo kai kati eyo jetiva nao yoyogera bajja gamba abaganda tusosola abantu abaganda bazante byogwabyo ogera nze byogera my dad is a westerna nze byogera obwavu gwetodi na westerna oli muchotala oli muganda anti no anti kaka naye ate Waba siba na bahororo. Siba bahororo. Kati njagalo kugamba. Ba westerners banji. Babo nyebo nyokuva ku zero nga bebe werere abana babwe. Beba struggling. Beba siba munkola. Neba struggling okuleta abana babwe mu Kampala okusoma. Nga tabadde okusendeza government. Aba westerners banji muganda wange ndi kutwala ewaffe banaku. Kituufu. Lwakubanga batya buti kuvaayo. Batya. Neba abateka kaka. Akatamba na tibuli mwesana mugaga. Let me tell you something. Obero te mbukule mbeze miaka asatu mwetani. Nenga ugena mwesana region ya mwe. Kilabwe ya manye liyo mbu vision. Elinga chisenge wali ne Eden. Ya mabele chiriba singako. Gwalari ya mabele. Chiriye liyogere naremu. Lige na nere kubayo la ini. Yeji. Nediba kama. Ne mzei. Mzei wade nakuza liyo mwana. Sima jina mwita Museveni. Ne ya watu wali bubi. Kusasira kuchitibu. Acheka sora kuyimilila. Kugamba ne mzei. Otegete problemu ya kusasira katsoka tuleke big eye buchaja mwe narim yajiteka ko negative ne kakati gamba koli kati kusasira kusasira kuchitibwa che nkusaba wandi badenga abantu bakufiringa one wadoliwe narim bubajogera ngaba nanure ibigambe Amen yare maybe you yige chintu ntibwo belango yimiride wote yogera ko kunsobi Yogera ko kubukenuzi ababana basinkana sare basinkana mu 7 yobagalide nebwo bagenda eva kukaba sente ne kusasira actually to me could be the perfect person yandi koze mobilization mwenale no kusinga baira uno mchale yali wakiso kwa kusasira ine linya ari representable mchala muganda bulunja gumide ne ye chamulema kukalichuletinga bigambo bya ina kuogera Checha mugobeza kukuzika. Buri dakikena ati abantu bakowu echecha kubaddewo chikutegeza. One mugende muzike mirambo jamwe jenale. Era yagambye odamugamba mugende wa owinyi mugende. Ati checho chitegeza. Ati yes nze rwachi tebango. Emirambo mingi mugende ke wola. Nze rwachi tebango ba. Nze rwachi tebango ba. Goryo mukubo. Baluwa. No. Aba abadde murwendi. Munange kankubuli. Kati guno mulembe muganda kankubule. Nze kati gwe kale wadde weka zosoro kwa no mukazi ngajide mu kitete kya yero. Ne wabaze kula baka amanyige kisenja gabula. Gabula. Gabula mukazi go wala byo mu kitete kya yero tule. Gabula nga mundu ze bali bagamba babu wine guru. Woo, nga ice cream. Nga Najja bwati girlfriend baby ogenda okugula oyero yakuba we dewa kuwa leru ko nero lwanku mibi ochuse nigo badi
Tumanyi siwe tambula. Kumudi de. Ne chinumba munange. Bari abasajja abali mu kulya sente. Boba ambala bidala. Bano bakusasira siba muyeru. Yabande muchite. Big ayo manchi akora. Haka kofira no bwerubwe. Yenna agenda atonu alinga. Ya alabika. Alinga ko chikula. Alabika yalonda kala yeye. Anti chengo gamba. Kuba ye wa yero. What anti mbwa yagalambo mbwa mwagale nnyo okusinga Natasha. Ani amurimbi. You have to be on the veranda. What do you add on NRM? Nothing. You are just a subtraction. Kanyweka soda kagamba. Eh, ati kati yankugambe. Kaka chovola baba. Kati for example labo yomvuka big eye. Big eye ya ina favor. Chovola yeye yogerako omany big eye mbu ya gamba. Mbu ready ya mugamba. Mwana go big eye oyimba. Yari hanyumya. Omanya yogera mpola mpola ka police bands. Agenda okogera kumala ekigambo. Ngane ninapata iti yakwedde da chigwenu ne chigwenu. Yagamba. Radio yangamba. Ti mwana kwepeji. Ayi tola abantu fetu yimba. Ne yimba. Yatambulia kwete ne kufa kwe ngali akaba chimu banango mfono gwe mura yangamba. Nti olaba fetu yimba ne big ayo yimba. Kati big eye, yari afunye pepa. Yari afunye pepa. Ti abantu nga wa radio. Basa volo mugamba. Nti tu imba ne big eye imba. Kwa muna he, radio chi achigamba wa meka. Ti achigamba kukihisa. Mwai kihisa atamanyifu yi. Mwai radio. Mwaka radio ti amugamba. Kisa atamanyi. Radio yari afuka musaji ya muganda. Awaganda wakina. Radio where I love it. Radio where I love it. King Isao, Adi. Ne big eye. Radio, eh? You love the damn King Isao. Tell you, man, you could yimba. Nagamba. Nagamba big eye. And yet, there are big eye. Tell him, Auntie, is a yimba no King Isao. Tell you, man, you owe him. Ah! And you know, chat, I'm going to call big eye. Asiba mbulaka ngobuta ngamga bananga zete munda bangabye nyimba kati bya rese ku mufugwa wa munne we bya rese ku mufu namugamba kozi radio ya gamba nti nyimba bamukute bati ah ngajaro kwiki kwa ngamba bananga block atetia bamukute ngajaro ngamba ngo mtu ala radio ngamba bananga zete ku mtu ala radio ngamba nyimba musingane nsingane kilisa wakanyo ukoze sabi chitaye ya genza wakana banane radio ya ngamba nyimba mtu wala muimbi wa gwanga banane ni muimbi wa gwanga radio ya gamba shi radio ya gamba shi kinyimba wala ya watanyo mese mbozi ya biga mbo ngeri jari omweru awana mamusu nye na uru wala Chovola kati ayambala pulune. Anti bamu gwagenda mukebere bisamu. Bamu kutasi. Tebatanye mukwata jeke. Kwa impale za badezigwa. Kaanda weyo zona ziri ku. Kati ba atakala na kwe. Kakala na kwe yambula. Namu gamba bamu kutenga jalo. Big eye. Hu. Na dabula ngaka. Bananga rendi yangamba nyimba. Bananga ndi muibu wa kwanga. Bubatu se bamu kanyize mmoto kaya bu. Ngasireke. Enisi buche dina. Engeni jie kose kule diye miyaka. Awa singa wa kwano wange. Awa mumbari ya nomato nolida. Ati oliai. Na wade wa kusasira. Ela kati. King sata sora kuimidi ya big eye wa imidi. Na wade wa kate ni mwoza. Imba minga ndudu kula. Nasembo kula wango kule rakala wango. Ninga wakale wanari. Nga ekisika akola ati na ya wadanyirira eh tasora butanyirira nira namugambe ati waliwo nabanyirira manaku naku ngalire ga wadde manaku naku de ga wadde munanga basajja abalaba ba government bakuwe moto kaneri tanga 10 wiki no musirikale atenga gwa mulisa no ndabira soka weba zo musirikale wako sasi ya saving the situation Nyo, ate na ichirala by the way. Musirikalo yo wabanga tandina jinja wa muwe. By the way, na ichirala cho ino kumanya. Abana balibe bafu manti bayayi. Echigendo rate chaba de chakuba. Singa chaba de chakuba walai. Singa ubaliko ebisagu. Echigendo chaba baba gambia tuvire. Tu chaba de chakuba. Otherwise, wabaku toli big eye inga jaro. Ono, ba, chobola weta atambula aliwati. Kasta, Bana itomvako. Musirikalo yo. Chemwe bazako. Nti.
Yakumbye bawa ne kampa. Tebatwa kana discipline. Eh senga gavuza ataga bakuvuga ibintu byandionono. Baida wo musirikale ochemwa bazako nechirala. Warale nti mundu tiata wanyejiku atamba akute kumagazi yabadde tunudde wansi. Era nange njaga ukoba zo musirikale. Musirikale tumwe. Anti kakati chovola naye yabadde agamba naye nawe mukazi gwe cheche kulese wano. Eh omusirikale yategedde. Eh yategedde naye gwe nawe cheche kulese wano. Kakati naye tuyiga muchi. Muganda nkankubulire. Ensi abantu we baba kola obubi baddeyo ku tribe zaabwe baddeyo ku je bava batandika okwelaba mu tribe ne kiva ku nation batandika balabe Kenya abantu babalabanga bana abakkanu be batubba bogende Nigeria kubanga waliyo nyo corruption babakulabira Jova osegedde kati ya Uganda tugenda fana nensezo nti kati right now omuntu walaba kusasa wadde kusasa aliya magumba mwenale Never have you ever baba ba. I'm against Gempa Kusaasira. Mutand Koko get a kubiruma band. Otherwise, Mugana Kusiba Kozo, programmuza any BSS Parker, Namurim Kogravan Nanga Fare Narem, Nanga Namunjana, Muchmane Vata. O second day, Muyigo Ko get a kubin to every room Makuba too. Tibana in the way Naremuna, yea. O Musirikale and Namurian over, now you get a corruption. That's even the Chikujako. Yugira kuchintu abantu bagayi banango no musajja nze njagala nnyo no musajja bamita Daudi Kabanda weyo side zeyo ngogena bamubende mubende oyo musajjo oyo no mulala sechikubo goro zaacha abantu bagala sechikubo sechikubo abantu batya mwagala abange yayika yayika mu nayera mu grupu yawe wode ya sechikubo abonesele ko mweyika do nsebe kata yayika nnyo nanti grupu eye yali mwe ndiye seko yaraganyo ne kati buli obusaje ngeje buli mu ruwe tana tinkasimire na tinkasimire era na ye yayika na ye era tinkasimire nani mulaba kulumu ku TV juze na kuzino nengero laba wode yayika na yine bigambo byayogera abantu tebachabiri ya kati tebichakola anti kati nsereko achako achaine bigambo ngamba mogera bulunje bigambo ngakaluruwe katuka mukakuba bubi che ah hanti kakati chovola batechakola makuru nze ndi kumpi kulanga era nti sawa yonandi mukulangira nge mpi wa Kampala dako eh ato lyansereko kayo lyansereko nsereko nofu namburera kayi lyansereko nego zanya no zanya bakubino nze nsereko manyi wabira akalu Haraka sikap ebyo koti yabiwakanya. Yabiwakanya. Ne mu barracks muri omanye siribo. Omanye gobera ndabo. Gobera ndabo. Nseleko. Namugamba worete teka. Ngenda kuita banamaule ngenda baita mwana nangirire. Tutuka one on one nseleko. Ebyadala yowe simba nseleko omulya. Nseleko. Era abali ku da final chano. Eh. Biri abiri mu mukaga insereko kastako mabulera kastako mabulera nze basoro ku nyimambulera tichisoboka kandi tuli no kulaba sebo myaka jichali omuntu aserera wiki emwa ne Uganda ani nze ngobye bisabu bya sente nga bobya nyimambulera nze ndi ku generation ndi do baddeji ndi ku generation nendo zo chazanya ochazanya ndoze chiriwo kakati echi chenkugambye nti Bananga badia mujia muturakao mkasikirize. Kakati, bananga njagaro bagamba. Kakati, etsingo mkulu chiri inti. Ebi gambo. Muganda wange, orozarocha bantu wachatu uliriza. Tio mtu amanya wizidomu, ono, kamu ulirize. No yogera kumafuta. No banyonyora mafuta chechi. No banyonyora msefe nivya gamba antino. Ebi ntipiri nyeru wa utaru. Nemunga ichochi, habari indi. No nyonyora chino. No, kati... Omuntu nobango what the reason to listen to you katimburia echitu what is that reason a solo making abantu kuliza Catherine Kusaasira big eye katika nkubuzi mpayo reason yemu okuja ko Catherine ali mukogera ku bawe abantu bawuliza big eye nga big eye ali mukwega ira mwana yoku mujja Donizela kati big eye anonya visa ali anonya visa agenda kuziika musanjiwe wafuka muganda kaye echikola kyo gogo era ze server Echikola chogobo muntu kukufirwa chitufu. Si chitufu. Na ye mbera. Ebiro bichuka. Seasons and times. Ebiro bichuka. Katiani ya riyama nyinti. No. Buso roke lao. Omusajja natandika okuleta segment. Ezi wawula mumawanga. Ebiro bichuka. Bana basajja kankuburi ya batufuze. Batufugira muntisa. Boba. Bo. Ba practicinga tribalism. Fetu jogera ko fetu bababi. Kati. Ebirowe bichuka mutandiko kole bintu ebiri weird.
Kati for example, zinari simanyi nti osolo kuwasa kazi nivo. Kwa tumala bebe wasamu. Bagala sente zitambule mubo tumukunde ya wasiza kazi nivo. Ayoko wasabi, rugenda biyoko. Anti kakati nkugere, anti ngamba kubiro. Mm. Kati ebiro bichuse, nti abantu, toje tukola bubi mutube. Ata mujo tuzikira kumuzikaba fuba mwe. Awe tutuuse. Kwa tutuuse. Waliote gedeko nti ebiro birijja. Netu, gwanga nerivuma. Headmaster West Somero lyebayita Saint Kisubi. Saint Mary Kisubi. Chete chisoboka. Tubu manga no masomero gafe. Ekindu ekyane unyisa ku nkole eyo. Nti sebo Bobi Wine abawo ayogera. Mm. Nga nabazadde bawaga. Anti atara zitegeza abazadde abo abera no bulungi. Nga nabatia. Tulifuna mukugambira ko. Anti abayo abazadde atwala omwana Kisubi. Tebaba bazadde babulijjo. Mm. Bonna Bobi Wine yali ayogera. Nga bawaga. Ne unyize nyo anko Gashumba, my anko. Eya imiride ku TV na agamba. Nti Bobi Wine ayogedde mu Rongo Forum. Ne ngamba no wonder why. Amasomero ago galaba. Chebaita PTA. Parents Teachers Association. Chitegeza we mwogere ebizibu byammwe. Let me tell you. Omwana wange ali mu international school. Mm. Esomero nga linaleta ene issue ekwata ku mwana. Esomero litegeka teacher agendo jogerera. Kubanga wegana umpiti a meeting. Ebe gani? Ebe yise. Ebe yise. Now, tosobola akugashumba gamba Bobi Wine. Nti okwogera mpiti echabade chichamu. Actually nzi ayadoa Bobi Wine why? Bobi Wine ya gumi inkiliza. Paka piti ewe yatuka. Echo chimwe chokubiri. Njagalo tegere chino. Mm. Omwana wa Bobi Wine ya gamba tatawe. Intino mudometre ya fe. Mulimu CCTV cameras. Mm. Basabe footage. Omanye chaliwo. Footage yabula anga wa Uganda police. Footage yabula. Yo manye somera lwachi bateka CCTV cameras mudometwe. Simanye. Hiye yeah, misango. Zabana basitanga je basomedde. Misango miti. Mama kuba buraza. Ne baleta bukenye yaliwo nateka mu CCTV cameras. Ba buraza. Hele somero nga twataise ku boyed master. Nali ntadde era nali ku okusatu. Nali ngenda okusoma results za P7 ne senior 4. Ya gamba mbusi agana abana baba ntuti average student. Huyo msumeno kukia sumena moga manyi. Huyo msajja. Neka sita, kasita zeda. Kaya yita. Kaye. Ebi ndwe vyo wangambi. Mbidekera mbidiskasi. Nze katinze kugamba. Nze wangu mbide kurokusa na wangamba. Mm. Ate it was Catholic Church. Mm. Tobi yogera. Nze nari njogera. Nje kuraga email. Nesa imo ya zilaba. Nze nari njogera na Archbishop Ruanga. Nari nabadde ngenda kusoma certificate baji mpadde yoyo musajja bulazo oyo headmaster was smack negundi ya senior for nabadde ngenda byogera ngoka kasa ze yafu ze yafuna eh oyagama ti yaita kati ne biliwo bimanyi yisima atadde rumbu yatadde milioni 10 eri yisima yisima wabayi na degree nasoka chigama musajja oli gundi Nemuga yisima genyi nate yasoma degree rumbu yatadde milioni 10 wabayi na degree ajilete teri iyo tu Yesi marete certificate ya senior 4. Wabate ya go flat. Wabate ya go flat ya gena mua milioni 10. Nize nagamba isima. Leta certificate yo ya P7. Bobo afuna muna nize nafuna 10 na busa tu. Bobo afuna muna. Leta. Ya pi, ngenda kuwe mituwa alaga. Kajireta anga. Ngenda mufona. Kati. Echoku. Echira lachenyi. Ngamadize vintu vya mwana Kampala Solomon. Njagala bagamba. Elie somero. Tebabalimba nganti liingiza bana. Bafunye buna. Babalimba. Abana baba gagabanji ba ingira yunga baguliride. Echo chimu. Echo kubilika nyonyole chine katono nyaba nchubata manyi. Simaka webe ingiza bana. E ingiza bana streams munana. Bagenda batemaburi tamu. Mugendo tuka musini ya fonga ziri streams zezo. Kerea chetu na gamba isima. Aha. Solomon yisi, wabaya ingira yomu usori. Ati isima. Wacha aduse mwesi. Isima gendo tegere. Zena bagamba nga mwari muwakana. Isima bava burundi. Elacho volaba. Gundi ya bagambia. No, rumbu ya tadeo. Rumbu ya wakwenge ya gambia Tanzania. Aba rundi ya baduka. Baje Uganda, Tanzania na uwa. Nibajia wame. Ya gambia kena kuchijache wabe. Kuliko gundi ogu. Isima tabi manyi. Inze gambi ya bana ba sister ba angebo na. Bayingiza stumuzi. Bayingiza stumuzi munana ne. Bate maburi. Kati omwana wa Bobi Wine waba musiru. Luwachi teba mutemanga. Somedeo kwa sinyonu paka sinya po. Luwachi teba mutemanga. Kwa haba demu biya kuzika. Echilala. Oyedi masita. Ero kuja. Chupa debe.
ogambo otianti no kwesimba ku head prefect oba sipocho no cha prefect oba ina kuba a student not an average student oyo oyedimasa go manya chiliwo yeja buzibu Kenya wafa teina ku head master eina ku head master teri brother kati nga chikontana na masomero oyo yajja kuberawo kasera ah nanyweze chintu kubanga bamanyi bamuhozi bani bija naganirawo let me tell you. These people are going to kill institution per institution. Kumanga bateka mwa abantu not on melt. Gwamanya abampadde empapula za musajja babulaza beyo. Bayiso bubi. Kuro kusatu nadenge naziku as if it wasn't a Catholic church. Nadenge naziku bawo. Ebya brother ne Solomon kasta chali asoma tobireke. Agenda kutula. Anti ate nchiddamu ne kino. Anko wanga shumba chiagambi. Mbobweni. Omwana wa batagara munga ambako mchuse somero. Banda anga marobo zikaita mweno. Mchuse somero. Tomuchusa. Mbobweni mugezi. Kati omwana wa mulaba. Arimuru wa nisachiba italutalu. Kati omwana. Na wagamba mbobweni watatufuga. Kwa omwana wagena tufuga. Ochimanyi nti omwana ichamu tuuseko. Atandi setu reini. Yagendo kwa the youngest mayor wa Kampala. Asose. Na hile kuwe kwe ya galiza nyate kwe mkuu. Aiba, nite batu. Oli president, oli mayor. Kati oli president, mchalo ye minister. Ate omwana we mgundi. Ate Natasha ye gundi. We babikoze. Ate bonga. Namu mwagala mkulewe vya njini. Ante boba biewa. Fetu wagala ite mwere mkaluru. Agena kwa the youngest mayor. Bine bintu ya sisi mvolongoto. Kafundi kira kusonge. Kire. Eyo Kuziika. Solomon eyo Kuziika katali ni Kusaasira panao ne big eye mugenda Muziika bafube nale why kubanga mwe positioning ze mumbere egamba nti mwe biruma abantu mbiraba fa abamu abagala president 7 wade titumuwagira fero acha abantu batuwagala kubanga tuogera kubiruma abantu ate twagala Uganda nga wade president 7 yavuddeo kubanga nago ebadde naye na ngamba nti Kusaasira aleme kwe kwasa kuwagire nyare mune big eye tamale mirundi ngajja mukuziika ngate waliche bamukola che kugambye mama fina ngajja na mama fina kati by the world you say mama fina racha janga tubaina che bamukola kuba mama fina gamba gana nalo nanga manango mukazi no bamukoze nayamba ruachite bamukola chintu kati bam abo bakusaasira beba na baganda beba gamba weba guwaevo na baguwaevo na intuweza abwe. Heba na inatuka. Kata wogere na are mno singa Natasha. Nenga bali ya magumba. Bebe bawiru baro pusha haba baganda. Kati big eye. Goroza ina kati. Mwamburi ya big eye katika aina. Radio ya mwile kere chiramu. Radio ya ainechi. Radio mwile kere chiramu. Ndiyo imbo kusinga kingisa. Elaza nakiriza big eye ya singo kui. Ayimbo kusinga kingisa. Kubanga mwile radio ya kama. Ya mwile kere chiramu. Ya mwile kere chiramu. Atefefe natu kiriza mwredio vyo kujimu. Harwa kwanga stechari chiwandi. Kwanga olimu Amerika. Kati oba ya rota. Konko asiza ku passport. Sigeda kuro utanga nange ngeze UK. Kati walu wote waita anointed by association. Kakati kari ya kasaja kakena neko kerevi. Umaika kakera bingi. It is here but ngena kugamba sigenda genda. Mujulai. Saga la genda zendi wanu. Mbala geko. Hati ya gamba mbuwe. Inze na gamba. Inze ndavi abana Uganda bali Sweden who are looking good, who are working class. Obaba bagaba mauri. Nekwe nobe rao. Mbobade ku internet miaka abiri. Nga nepenge penga kusingo kunyiria nukula mikako burunji. Anita Among, bagwe nganye mokafoba. Nezake. Ila, ebifana nika tiyebita ambula biraga. Kali mwabade mkuba Kusaasira ne big eye. Muru wanile bibina. Ila mkude. Bari bari eri wa mkude mokafoba. Anti achikoze kororo wa mkwe mwari mwino ulave jinja. Kororo wa kilizo kwega mokafoba. Na ye wa. Amonga jeko, ukoroza raja Amonga ya singa katokuba ne security. Aji singa ne Museveni. Nandi kati ye speaker. Speaker tali sisi sasambiwa. Anyaga olanya ringa atambri ya kupichipichi. Olanya. Every gentle guy. Uyo olanyo uyo. Abada akomeza wechitigwa. Kati kanso kembali nize chino tutandiko olanya. This is the final chat of being the no. Tuwa deno umukulu. Kaye wisdom. Nyongelo badi ukizanti. Home Connect Properties Uganda Limited. Kafuluba real estate business mugwanga Uganda wofunye kasente genda yobengo sobolo okufunira poloti abazimba mayumba abakuba plani za mayumba byonna byonna real estate jikwasa Home Connect Properties Uganda Limited basange ba Kampala Road Mabiri level 7 wamune nansa na kumasto opportunity back building level 2 wajio kubasange namba ze simu oziraba bakubireko netamla ne Jolink restaurant and bachireka gwayagala okutegeka birthday ayagala okulya yo lunch ayagala okola wedding meetings genda we chileka just below shell,
oba opposite show ja kubango laba Jolink Restaurant and Bar plus Gardens ekireka netamla ne Biva Organic abasangiwa ku Access Building Dr. Senjobe jali okubera nga janjabisa eddagala lyobutonde mundu adde yona jolina kasto munyonyola ye wali Biva Organic basangiwa ku Access Building kukube lilike ngalabi wojjo kubasanga ne namba ze simo ziraba. It is the final channel. I'm Zanero. I sign out.